Nkutegeezaako gwe muganda wange yali mu kumpuliriza nti omusajja ono gwe twogerako bwe bamu ku basajja abakoze investment ez'amaanyi eyo nnyini ddala mu ggwanga erya Uganda okussaako n'ebweru we Uganda. Omusajja Gordon Wavamuno musajja muna bizinensi era nga ebimu ku byakoze ne investment ze kansooke mbikuyitiremu wano. Ogenda kakasa ensi ndi ddala mulimu abantu abaali bakola ate ne bainvestinga. Omusajja Gordon Wavamuno akulembera kampuni gye bayita Spear Group of Companies oba giyite Spear Group, Spear Motors Limited. Ngeri eno bakugu nnyo era nga yebabadde basaasaanya emmotoka za Mercedes Benz mu ggwanga Uganda. Si Mercedes Benz zokka, wabula emmotoka ze bayita ekika kya Jeep wamu ne Dodge, emmotoka ze bayita Chrysler, gye bayita Fiat and Gitos fa. Zino zonna brands za amaanyo nnyini ddala ng'era ze zimu ku mmotoka ezikyasinze okuba ez'ebbeeyi naddala mu ggwanga eryaffe Uganda n'okuza Affuddinga. Motoka zonna zibadde zisinziira okuva mu Spear Motors ngeri eno ekulemberwa omusajja Gordon Wavamuno. Takomye kukoka aina gye bayise Wava FM ng'eno nayo private radio station eweereza ku mikutu egyewala nateera mu nsi Uganda. Omusajja Gordon Wavamuno aina mu kitwandiise partnership atana obuvunaanyizibwa obw'amaanyi nnyini ddala mu kampuni gye musinga okumanya era abasinga kwe musinzira okulabira TV ze mukozesa ewaka emanyikiddwa nga Star Times Digital Satellite Television. Star Times ng'eno ekola omulimu gw'okubanga esaasaanya TV signet oba esaasaanya ekifaananyi mu TV eze Uganda we TV joine waka omusajja ono inamu shares oba akulembera ekitongole kino ekya Star Times. Jukira nti tutewa mu sente banaffe aba Biva Organic nga bano bajjanja ebyendwadde zonna mu ngeri eya habo ate ng'ebintu ebibeera nakyo tebirina side effect yonna. Bakubire ku ssimu 075 26 02 4 7 075 26 02 4 7 basangiwa kwa Access Building kulubaga batukawo obengo bakubira ko funa obujanja binatera wamu ne banafe aba JE events nga bando bakwate mikolo video coverage music video cinematography live streaming bitu binje byekusa ku video wamu no kube bifananyi hate biri ku mutindo gwensi yonna. Bakubira ku simu ya MTN 077 58 50 658 MTN 077 58 50 658 wamune Airtel 070 8108 054 Airtel 070 8108 054. Omwami ono aina ekizimbe ekimanyikiddwa nga Spear House, nga Spear House yeno head office mwatambuliza business ez'emmotoka ng'era esangibwa ali ku Jinja Road mu kibuga eky'e Kampala. Ekibuga kina street eno kye kimu ku bivuga mu Kampala ebikyasinze okuba ne business ez'amaanyi ezitambula atereza abagaga mu ggwanga Uganda. Gordon Wavamuno aina company emanyikiddwa nga Wava Water Limited nga bano bakolanga amazzi ne gadistributingibwa mu ggwanga Uganda, amazzi ga mineral water aga Wava Water era abasinga mwaganywanga naye nga omwami ono Gordon Wavamuno ye yali nnyini kampuni eyo. Newankubadde Wava Water yatuka time nebanga ne collapsinga neva ku market oba ku industry ey'amazzi mu ggwanga Uganda. Omusajja ono wegendeza nnyo business zakola zibeera unique, zibeera za njawulo, zibeera business ziri ezawuka naddala ku small scales bana Uganda ze baba bagala okutandika. Business endala gye yateekawo oba investment endala gye yakola, yakola gye bayise GM Tumpeko Limited. GM Tumpeko Limited ng'eno ekola ebintu ebikwatagana n'ebyuma, muno ba manufacturing number plates ez'emmotoka, bu traffic road signs obwo bupande obubeera ku makubo obugamba slow go ahead, bu manufacturing wa company eya Wava Monogodon. Kuno tebakoma okuma manufacturing era bakola billboards ez'ebyuma, bakola furniture, bakola emifaliso,
eje buvuna nzwe ya spring eje bay bakola zi uniports bakola zi wheelbarrow bakola trucks atera n'emibiri gya basi bajizimba bwegendereze nnyo worth ne economy ya Uganda omusajja najina mu percentage nene nnyo okusinzira ku bintu byaze akola no kuinvestingamu imagine okuba ne company ngekola ibibyo nabyo na atera abantu abasinga beba tagala kwenyigiramu. So bana Uganda abasinga ebanunya ba investinga mu bintu byanjawulo omuli amataka bingi nnyo ddala. Naye no businesses zonna ziri unique ate business ziri ennene eza waguli zitamala geyimbwamu. Omusajja ono aina kye bayise Fancy Furniture Limited nga bano bayingiza era nga basasaanya furniture owa office era n'owo mu nnyumba akyasinze okuba owe bay atera ali mu quality eri eyabagaga bagita Fancy Furniture Limited eno yuna company ya musajja omu Gordon Wavamuno atakomyo ko aina gye bayise Wava Books Limited nga bano bakugu nnyo mu kubanga ate bafulumya obutabo obwa textbooks ze muyinza okubanga mumanya kusomera eyo n'ebiwandiika ebirala ebyenjawulo mu ggwanga Uganda aina kye twandiise Nakwell Mixed Farm ngeno efulumya amata amalungi efulumya ennyama wamu n'ebibala okuva mu Nakwero ng'atera Nakwero kitundu kisangibwa side ze Manyangwa oba manyi side ze Gayaze yabanga gende Kalaji ewasangibwa kitundu kino ekye Nakwero musajja mugaga nnyo musajja aina responsibility nnyingi nnyo musajja yaweebwa ekitiibwa mu Makerere University musajja aina kyetwandise obuyivu era nga ye musajja amanyikiddwa nga profesa ow'amaanyi mu Nkumba University era musajja entrepreneurship mba manyi nnyo ebiseera ebisinga bakola ekintu kinene nnyo okubeezaawo emirimu wamu n'okucreating emirimu mu ggwanga Uganda n'okuyamba abantu omusajja Gordon Wavamuno musajja mufumbo ate era ayina abaana ab'obuwala okosako n'abaana ab'obulenzi jukira nti tutewamu sente banaffe aba biva organic nga bano bajjanjaba endwadde zonna mu ngeri eya habo ate ng'ebintu ebibeera nakyo tebirina side effect yonna bakubire ku ssimu 075-26-22-47 075-26-22-47 basangiwa kwa access building kulubaga batukawo obengo bakubira ko funa obujanja binatera wamu ne banafe aba JE events nga bantu bakwate mikolo video coverage music video cinematography live streaming bitu binje bye kusa ku video wamu no kube bifananyi hate biri ku mutindo gwensi yona bakubira ku simu ya MTN 077-58-50-658 wamune Airtel 070-8108-054 Airtel 070-8108-054